nafe tujja kukolokota byo yagala oye olira face na ye mbalika naye nokeranga gwo buli kyokwata kosala musango nosalo gwo bugali nosalo gwe motoka nosalo gwe pichi nogwe bigali ebisikiba bunkokoteni oli kuwirubalo buli kintu kyonna ekirina enziga ye Katonda yabuku obwo gokolokota Neba Yeremia abatu nulanga masa gari ingo mulio Bajiranga nebachusa nebaganti Abu watu wayogena mbukama ntini nebiro zebiro njijori Heno kukufuro Yeremia abiri mwenda toweza kukiriza di Orunyole kumnolumu Yeremia ya uogera Oe ya kara anguka Nye kwenye okolokota January to January Tulinayo mwezi uogera virala Neno okeranga gobuli choku atako salamu sangu Nosalo gwo bugali nosalo gwe motoka nosalo gwe pichi nogwe bigali ebisikiba bunkokoteni oli kuwirubalo buli kintu kyonna ekirina enziga nokisalira omusango ekyo nekigwa nokwata ebiteeteeyi ebya buli kika ebya v ebyobulago bwa raundi ebirina kaporoneke ebitaliko mapesa ekyendo ekyuma nti eyo sizon ebadde yabiteeteeyi kakati okutta empale zibasibira emabega zibasibira maaso zibasibira kusaidi ezo nezigwa nobake buli kyokwata kosala misango girwa oyogerayo ku birala yego oyitira mu mpitiro ki naawe funawo ogambira nti nze mpita wano abantu bakutegeere bagambye lina eggye lya Katonda lirinya ebisenge mumaanyi buli omu alinja buli omu agenda waggulu buli omu asikairinga buli omu agendera mu maanyi terina omu atomera munne beewomera mu maaso g'omulabe bafowadi bwe bagamba songa basonga mu maanyi bagenda mu maanyi obalabanga eggye ne setaani n'asinga abantu abamu amagezi setaani n'akusinga amagezi ekyo natandika kukikolako sitade nenzula setaani tate kwa kunsinga amagezi tikisoboka oteekwa buteekwa okulekera awo okwerwanyisa abamu mulina ebirowoozo nti bw'olwana ne muliraanwa wo nti oba olwanyisa ye werwanyisa wekka lekera awo okwogera ebintu ebitajjansa ku bagandako yiga okwogera ebyamagezi yiga okwogera okwo kale waakiri bw'oba olemeddwa okwogera ebirungi sirikira ebibi byonna by'olaba kubanga abantu bonna tebakufaanana gwe mulungi ennyo bo babi bibi kale katugendera awo ate naawe tolina right kwewaana wanogati banne mungeraageranye mulabe nze ndi mulungi ono mubi oba obufalisaayo naawe okimanyi ono kiwuliraani n'akitwala ne bw'oba mulungi kaffe tukubuye naye gwe gundi muli kalaala naye gwe bona ojja newewaana wana tujja tutandika kulaba bubi tujja gamba olina kafeesi naye enkobogo nafe tujja kukolokota bw'oba byoyagala oye olira kafeesi naye embalika simanyi omuntu bw'aba asaawanga amagulu gayawukalaga ti yaba ata ezo nki ze bayita embalika nze embalika ndooza ndalalala kiki ekyo akabaliga ya okawulidde stop fighting each other tuli mu lutalo lunene tuliko bye twagala okusuuza omulabe munaayambagana ddi oyo mukazi oyo mulabye omusajja oyo mulabe oyo olaba katwe yazze waffe nga ayagala nombukwe uli mitwalo munaana jukka oyo yenna yeewula munaana munaana wagimuwadde omuntu waaba ayala okwewola omunaana njagala okukubuulira abamubbi yennyini ya eyo emboozi gy'otandise totekwa gibaamu oba tojja kumuwa mugambirewo gwe sijja kuwa sente ntidde naye tomufuula ddoboozi lyakwogerako si mboozi oli wagira n'agamba nze bwompa emitwalo munaana obo ntaasiza gy'aba ayagala owulidde tuteekwa okuba wano nga tumaliridde nti tulina kye tugoba waliwo kye twagala okutaasa ebyaffe biteekwa okudda waliwo kye tulwanirira naye enwana tulwana bwe tuti buli omu atambulira mu layini ye tetusobya nyiriri oyo yakintamya ekyo yakintamya bannange waliyo kati kankubuulire gw'oba tosobola kupaakinga mmotoka wali tokisobola kireke ate tofuma bazipaakinga gwe tosobola mukole ebyo abantu bye batabasuubiramu mukole ebyo ensi byeteyagala naye mmwe mubikole mulyoke mulabe Katonda bw'ayoola omukisa nga zeene wammwe nga munagwezesa na lweyo lwa wabeerewo akubira Yesu engalo nziwulire todda
mukono na nyiriri